Ekitongole kya UNEB kitandise enkola ey'okufuna grade z'omwana okuva mwezi 3 okutuusa mwezi 4. Kwegamba omwana bw'aba mulwadde ku lunaku lw'ekizaamu, wakiri bajja kuba nga babazze balaba nti omwana ono abadde akola bulungi, omwana abadde akola bulungi naye yafuna omutawaana mu ki ku lunaku lw'ekizaamu. So baagala kuwandiisa engeri omwana ono gy'akola okuva ku lunaku olusooka oba taamu esooka ya 2023 mu ku baana abali mu S3. Ekyo byagala kikalaatira kubanga tesaagala tuve wano tugambe nti aba S4 abatalina nini tebajja tuula. Apaana. So mu kukola ekyo basaba nti abaana aba S3 nabo n'abagenda okuyita mu S3 kubanga era bw'obeera mu P5 oyagala kutuuka mu S3. Mugende mwewandiise mufune nini kubanga nini namba yo tekyuka. Nini namba yo ebeera naawe, oba oli mu primary, oba oli mu ssomero lino, oba oli mu ssomero liri, eyo nini namba ebeere ki emu. Kati nabo bagezaako okulaba nti bajja kukozesa eyo ne namba ze zaabwe endala ze batera okukozesa. Naye okukwasaganya nti ono Rosemary Kisembo y'ono bagenda kukozesa ennamba eyo okumanya nti ne bwebanga wakyusiza essomero, obadde mu ssomero gindi, obadde okola bw'oti, era kati zino results zo zigenze naawe okutuuka mu S4. So bagenda kugenda nga bakugoberera okuva mu S3. Okola otya, ebibuuzo bikuyisa bitya, ogenze otambula otya, ebintu obitegeera otya. Kati ennamba yaffe ya nnini eyamba kubanga yo tekyuka ne bw'oba ogenze mu ddwaliro, ne bw'oba ogenze ku passport, ne bw'oba ogenze mu driving permit, ebeera nnamba emu. So egenda bayamba mu nnamba z'endala ze bayina okukakasa nti yegwe, baleme okutabula, baleme basobole okumanya nti ozzenga okola otya. Kaakati ekyo ge mawulire agasinga obukulu wano nti bagenda kutandika kugoberera abaana okuva mu class ya S3 okutuuka mu S4. Ekirala ekivuddeyo nti bw'obanga tokoze continuous assessment oba okugoberera okwo okulaba nga bw'ozzenga bw'osoma, mu S4 omwaka ogujja guli tojja kutuula. Ekirala kye boogedde, tebasobola kugaana kutuula bibuuzo nti tolina nnini, naye kiba kirungi n'ofuna ki, n'ofuna nnini kubanga eyo ennamba ekugoberera, ebeera nnamba emu otandika nayo era gy'osemba nayo. ID ya ofiisi eyinza okukyuka, ebirala byonna biyinza okukyuka, naye eno yo yo tekyuka. Kitegeeza bw'oba okola bulungi namba maxi zo 8, 9, 7 bagenda baziwandika nga baziwandika ku linnya lyo, kiba kikulu n'okuuma maxi zo ezo ennungi. Era ne bw'obanga okola bubi bajja kuba bajja bakulaba nga balaba nti bambi agezaako agenda improvinga eno ye namba ye. Kaakati ekisinza obukulu kiri nti tukirira ofiisi yaffe eri mu kumpi ne disitulikiti yo. Mu disitulikiti ezimu ennene tugenda kuba ku Boma grounds. Boma ground kimanyiddwa up country, wane Kampala kiyinza okuba nga tekimanyiddwa nnyo. Tugenda kubeera ku Boma ground ate tugenda kuteeka essira ku baana ab'amasomero, especially aba senior school abatali mu S4 kubanga aba S4 bo kino tekigenda bakwatako. Naye abali nabo bwe baba baagadde okufuna nnini, it is their right, bwebange bwabe okufuna nnini kubanga ogyetaaga ne bwanga togyetaaze kati kusomera. Era ndowooza mwakiwulira ku job forms era baasaba nnyo ki needs. Kati tubasaba mutwala kakisa kano nga muli muluwumula, nga muli n'abazadde, okwewandiisa okufuna nnini. Ekyo nkiddamu, mutwala kakisa kano nga muli muluwumula, nga muli waka okufuna nnini. Lwaki tugamba mutwala kakisa kano? Kubanga bw'oba oli mwana nga tonnaweza myaka 18 weetaaga photocopy y'endagamuntu y'omuzaddewo. Omuzaddewo yatugamba nti oli muna Uganda.
omuzadde bwo bwaba muna Uganda nawe uli muna Uganda. So nkusaba funa photocopy y'endagamuntu y'omuzadde wo oje mu ofisi ya NIRA kuli okumpi wewandiise fe tuwewaddeyo nti kuno omulundi guno tugenda kufokasinga ku baana ab'amasomero. Nawe kino kya nvuddeko katono kukitibadde twogerako nawe agenda okuzaala oba alina omwana omuwero genda omuwandiise kubanga atandikirewo aleme kutandika n'obuvuyo bwaffe. Atandikirewo nga alina nini. Waliwo ekirala kyesoogedde bamukwano bange. Ebigambo bya budget si bya leero. Mujja kumpita njogere ku budget ku lunaku lulala. Leero lwa continuous assessment na nini ya student. Ffe tulina olugero mu nnimi ze nnyogera. Bagamba bw'ogoba ente bbiri zonna zikukola ki? Zikuddukako. So leero njagala omulamwa gubeere gumu ogwa continuous assessment. Tuli beetegefu okujja olunaku lwonna okwogera ku bigambo bya budget ne mass enrollment. Buli kimu kirina olunaku lwalwo leero lunaku lwa continuous assessment. Mwebale nnyo bassebo ne bannyabo. Thank you. Banzijukiza kya bwereere bannange. Bwe baba bakusabye ssente weekubire enduulu gavumenti bannange gundi yansabye ssente. Weekubire enduulu gavumenti ejja kuwulira omulanga gwo etuukwe ku yakusaba ssente azikuddize. Weebale nnyo. Thank you, and that marks the end of the press conference.